wacha kulia, shida za dunia. Hebu tulia, Mungu anakujaribia. Wacha kulia, shida za dunia. Hebu tulia, Mungu anakujaribia. Allah. Amavuko, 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 amavuko gego. Bia nyimbio mitegede. Mungu sahib. Hey, toka wanga vizu vienzi. So kana ugumiki za mkama kana hizo kwanga akutestinga wako geze sa. Nyojezeka milioni. Yeah, on stage. Anya vizu vienzi vinchi. Wokabira. Mateo, wokabira antino gotolide. Tenga walu alimu duwa aliro. Anyi, mkele deko kachambika mkwa nogo. Anuga ngana? Jakana. Hmm. Naduni. Wanyo watu wamanyo kuzo wa utamingo mutazai. Hmm. Chatingele dekatamika naduni ya unga wakata deku Facebook. Tenga Kale muteso kola tagenda nga kuna kula wana wana naduni umwana mkazi mwareka. Nini ndo kila nayo? Ashi. Kuyo kila na mwana mwana. Hey, atuwa kila zikanya. Nena mwana. Hmm. Luli na sanga haji ya wansai wa isa wa kubasi mati. Haji ya nini? Naduli. Mungu utana kuhu. Anga. Saja tu agenda akuli miranga tajukira ulonji. Na henga mzechi msaji sako msaji mnyumia nyo. Mbubano obude. Solo kuwa obude na kunyumiza story. Kastaba angata kweke ngede. So tunyumia mnyumia woka au. Namba ne atizuki dala namba mtaso ko logena nole bako kwemo. Hmm. Ogena nole bako na abana banda. Atenze nzeka. Ah nze tumulira gwegwe mbuza gwegwe ndi mukamba kati. Ah naliyo dako da. Luwaji. Hmm. Luwaji. Ndige ndayo. Mission yakwa. Ya kulaza. Eh. Wanga. Wali mkwano jo kwana duli. Eh. No, mero de vile satu. Nyezeru wero. Mero de vile satu. Wa soka nokundwa lewa naduli. Zinaliwa naduli simanyiyo. Kuavuga no twala yiri eri mu yembe. Kome vile satu. Ogeza wa naduli. Jakana nga mukwano gwenyo. Na ye jakana wachanga afa. Gwe nekankaka. Muyambe mutya familia ya jakana. Ah tujambirije. Ah, zi na wayo se na wayo nganzo omuntu. Wayo ku mabugo. Eh, na wayo. Ngambye muyambye mutya familia ya Jakana. Arifu. Doza mula baba naye. Jakana no chimanya alichaliwo. Eh, tele ya chigani. Muyambye mutya familia ya Jakana. Wale ronko yina sebo gole ku hot seat kati. Kujanga tuja okolaji. Chifamire yakana yale ku mwana no mwa bibi chibibi nyono da bala by the way chali chata sokwa bwa okutambula chali chali chigenda tambula aha kakati gwenga mwe omwana we mumuyambye mutya soka kule soka kule atana akula te mumuyambo ku okukoso okukula bwino mumuyamba akule ajyo ya kutoka mbo yagalo kuyamba akuse ajyo nja ja chali yo Aja achari uo. Na waji majinti no content waji akana achari ku YouTube. Atari. Wa mujia yo. Wali ya. Usho ni yagwa ni mujia yo. Wali ya mkoyi sana. Zinali use the content. Wali janga yu waka wangi. Sajimwe. Mko hilo uluwariru. Nyo na uwe virimu hitro. Saka atepi. Awa watu mugani musalo musangu. Ogwazi. Dari kia ni mkwana kwa jakana. Agami rumu anatamanyi wali. Ne content ya mujayo. Luwachu wa mujayo. Ati, obe ya YouTube. Ya YouTube ya umani. Ya YouTube content saka la kubra. Because ya liwe. Ya YouTube ya umani. Ati ya liwe content. Kwa mkwata. Hei kati ya tabi rati ya YouTube content. Ati waliwe wano vena muwa angasebo. Awa mkosisa. Kati ya tabi ya liwa. Kana. Kankaka. Kankaka na hijari. Na yo chimanyi ya liwe mkwano kwenye. Kankaka. Jali. Jali. Mbuli zikani. Toge. Nasembe yoko gana na edi. Nasembe yoko gana na edi. Andoze nako nga tano. Le kankaka. Hei ya tila jiso gana. Kaina vizi. Jogi gana. Kankaka mwenyini. Peter. Hei.
Ata ni kanga. Acha ine chivina cha cha boda boda. Ah siman siman sira. Kati aliku ako ako. Sira kutambula. Kati aliku mission ichi. Simani bi aliku. Ata kati mwa yogedi. Hmm. Mwa bade mo aliku mission ichi kati anza dako. Ah si. Mwa kuliza anga kwa somga na wange mwali muganda wange dala dala dala. Mbuli ya lete keke miaka ngeni. Ate zimbani. Uulila, ya kugambia zezila kwa miaka ngeni kao. Nete keke miaka ngeni kao. Sijaku wa iliza msajia waka tuanda. Ena wetu watu saga une ude sokole wange. Tu watu tualilizo hudenga tu saga saga mwao. Abancha wali omani, abancha wali abdadi. Mbanyi amukande kwa tambi yawe. Nga jari ya kaba. Jari ya kaba kwa antu. Yabasibye kemisango ni mutuju biki biki ndi mu B na bomu wale milioni simanye 15 simanye 5 nampangira ba interview o kanolo interview nenzo rede na mategede na yali ali ona avuga ne motoka na agenda kosi ku Simba na agenda na alabe final channel ne alaba ne kakalamu sajja moyo ndambula zo zilizitia ngamba avuge motoka kweti ne bweti asulawa ali avabo bwati kakalamu nakwate simu nankubira manyika kalamu ya yogera mpola na anko ogamba ki anko ngomvuze ko asoje abade ebula abade wanonga kubuza ko nyabuza bwati ne bwati koze yankubide kaya ngamba mbo yagala interview kakalamu kakalamu anko bera mwegendereza okusinzira bwempulida abuza. Omusajja oyo wankwe omanya kakalamu abeera straight for ayogera mpola agamba naye beera mwegendereza okusinzira bwenda byakubuulirizaako labika waliwo kye bapanga tewayita mmeka nemugendagenda okulaba bapanga omaluvu tujju bakubya zishozi anaezaazajja ze nabagamba nze newe mwegatto akabondo k'abantu 50 ayuduba temusobola temusobola checho cho na chese guys alright program zula mazima no channel fa zula mazima express ndo maruka kadede and boke of guys na chama mwa bauta tune mte sokola Derek mwetu cho na kutuchusa chusa mukao intro ne mwe tule mu kubera nga emisa na kutugula ne misa alright abantu bali Oman abantu bali Abu Dhabi abantu bali Qatar abantu bali Jordan abantu bali Kuwait I love you so much abantu bali Bahrain I love you so much tukina mshe olwa lero walu kenya agadu just okubuza Derek olwa lero bani abafunanyi ziwa okulondola omutindo gwa saloon mutindo gwa saloon abola abantu na National Drug Authority bagena okulaba pharmacy zogo toyina bipapula go tunde dagala lya itako bla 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 bani abalondola ebyuma ebiko ebikozesebwa mu saluni n'abantu abakola mu saluni oba balamu obulamu bwa because waliwo endwadde esobola okwata omuntu ng'omukwagudde oba nga ziyise mu byuma baani abalondoola omutindo gw'ebyuma ebyo ebikozesebwa mu saluni nti saluni erina kitugeze sterilizers erina ekyuma ekibugumya zimashini kyebateekamu ng'omuntu amaze okusala omuntu obuwuka kuzi osobola okusala omuntu mashini nesala omuntu ate n'osazisa omuntu omulala era mashini nemusala obulwadde busobola okubeera transmitted ndwadde nyingi ezisobola okubeera transmitted mu saluuni baani abavunaanyizibwa ku kulondoola omutindo gw'ebyuma n'embeera abakozi ba saluuni gye bayitamu emabega kaawo tubadde tulina aba division mwe mubadde mulina saluuni nawe ngamba ekikoko tukibaddemu nga kiva ku division nga kiva ku division bagenda bageze kufuna musoro bagabanyamu emirundi ebiri waliwo ab'emisolo waliwo n'abatambula abaherethe
abo batuka mu kifo kyo tugeze nga saluni ngeyo then ne bajja ko omusayi ogwa bakola mu saluni omu then ne bakuwa kachiti wali akantu ke bakuwa akapapula akonga obo ino kudamu oku extendinga gundi yeyo bwe kagwako then noddayo singa kisangiwa no saluni omu bademu abantu abalwadde abakuzi bongama no ne bakebera baizo kwanga bakebera sirimu yoka ne mukubera ke rwade binyu mtu bya soul transmitting okwaso batakera sirimu hepatitis B kati singa kizi uli bwanti no badde nkola mu saluni na inga badde ne mukubirwa de bidi transmitted bamba vunana batya okusinzira we nawulirako oba wali omuntu omwe yavaayo ye kwanga chuza chombeza kirungi iyo wali bwe yagenda omukebera tebamukebera ate mwino wali mtale bidi nechi kati yeche yakola ya sasula msasula mtale bidi nechi tundu nibamukola yaka formu nti ali negative in all mudizize hizo nazo ali negative era mu Uganda mwa chisobo kera dala because oloba naba na bagende mwero wa negative atenga bali positive So kati au kusinzira kichuzo cha muziza aonange sija kulimba because Derek wale bintu ebimu bye tubusa amaso nenga bya bintu bya makulu nyo yeah kababereba na abana ababera muzi saluni ezo abakunyiganyiga omutwo ogonga bamaze okusala abanyiganyiga simanyi bayisako bikini banyiga abasajja babyagala nnyo naye nakiraba mune nebuza omuntu akunyiganyiga omutwo guno mutendeke mwecho kyakola oba yayiga nti omuntu ino omunyiganyiga bwoti nonyiganyiga bwoti nonyiganyiga bwoti yayiga bwizi kati omutwe guliko emisuwa mingi Derek omutwe ogwo omuntu ayinza okunyiganyiga just bwati waliwo omusuwa oguyinza okuba nga gwe gutwala amagezi ku bwongo oba otegedde kozi waliwo saluni emu gye nagenda mu ya mukwano gwange nagenda mu mulungu sigenda mwogera waalinnya muyimbi ayina saluni mpya yata nengendayo okwomulundi ogumu naye tuka ne basanyukira nnyo wala bamanya o umaluubi kibikiri ntuusewo nange ngenze sala otegedde ndabe ne saavisi oba mbadamuwagirangako naye omuwala yanyiga omutwe paka lwe natuuka ne mugambo waayo omutwe gwange guveeku naye ng'alemedde kuki naye navaayo omutwe kwolwo gwanuma nnyo kati emisuwa gino waliwo omuntu akunyiga nga tamanyi wa waayina okukolaki okwata wabula nga ye akanda kisajja kankinyige nkiteeke mu feeling kisajja kankinyige kimatire kankinyige kimpe tipu oba otegedde kati ebintu ebimu nti bwogenda mu nsi ezikulaakulanye omuntu tasobola ku olaba ne n'omuntu agabe agenda nga agaba eddagala mu malwaliro alina okubeera profession alina okuba ng'amanyi omuntu yenna akola ku kintu ekikwatagana ku bulamu bw'omuntu olina okuba ng'oli mukugu kwekyo naye mu Uganda nakirowoozezaamu kuno neebuuza baani abavunaanyizibwa ku zino saluuni bali ba division naye simanyi oba buli muluko oba gulina gundi ezo nga bagendayo bu saluuni nabwo gungi mu byalo buli everywhere saluuni z'abakazi geziri ani apima ne zino bino bye bayingizaamu bino bidryer abakazi ennaku zino batabuse batta abaana obusanga ebyo byabyo bidryer ebyo bibafumba obwongo kozi hiiti Derek gye weetaaga ku mutwe gwo eyinza okuba nga si ye hiiti gye neetaaga ku bwongo ku mutwe gwange okusinziira waliwo abakazi nga bo bava kibooga osanga oyeetaaga hiiti ntono nnyo omusana gwamwokya yo jadda gye muteeka mu kidwaya kimwokye nnyo aveeyo agenda atandika okusajjaga obwana bwe bw'atandika okubutta waliwo omuntu ng'osanga gw'omulaba nga kwatewungu ali bwati ng'oyona n'omugabo oyo okusinziira bwe mulaba tasaana kuteeka mu dryer tumufuuyireko just kanono bwena muteeka mu dryer ajja zijja vaaku hii omutegedde okutta omuntu nga King Sheba kwemukunja omutadde mu dryer
Kabere muvubuka munafe ngokera kumacha no musanga ngali kutanuruza bloka no kugamanga ye amazima bagamba ngogamba jagayo yakola na yate end of the day abo muza kayo yakola chiriwa abontegede mungulamu walu abantu bwetonga katonda kugamba simanyi nina mara muwalona yatukira ko ke mabegeri nga sente ze zivuze milioni erasa Naye janga na namba chino umaru se bwebi ke bintu ebyangi bibikola ki bwebigenda nebwe nkola sente wezi chobwezi fa myake 3 sina wa derwa 5 yali akasindika sente we nabagambira ku sente ze bank nembalabula yasindika sente yakozesa omuvubuka abasimanya abasindika sente ngabali bwerwe bwe mukozesa nasindika bukande 3 simanya bane mitwale mekeje bwamu yage MoneyGram egamba sente zatuuka because baazi sindika direct kwa akaunti ene Uganda era nga bwengendo balaga o receipt leki bwagendo kutera ko receipts za awo obontegera sente zo bwezituuka aba MoneyGram bagamba baaziraba nga bwozirabyawo zatuuka mu banka banka bwebagendayo kwa akaunti ziri bagamba tebakola ki tebaazi receivinga nino nisatuka tinazuzi yali ate sente zone zikolaki Nizibulirawo okufunda kono omutungo baya zijjayo naazija aba MoneyGram bagamba zatuuka mu banka era receipt nga bwezabo zitambulawo naye ate abantu bagamba tebazifuna so waliwo omuntu omuwala oyo yatubadde atuuse ekiseera ng'ayagala kwetuga ne mugamba maama teweetuga wambuulira lulisa ku attention naye ku luno kanku attention olabe ng'ojjanjabibwa naye nga byonna byonna omuwala alumiriza nti nobiva ku bba eyasooka noyo gwagenda okugwegenda okuteekawo mu kifaananyi kye ne stepmother naye bifaananyi bya stepmother tabirina agamba kwefa omuwala kati bannaye kasooke nkuteereko video zono omuwala owulire story bwati bwanyumya nkaomaru gyebalekosebwa yebaleka emirimu oli oti eyo sebo kati nze amannya agange bampita bweta kamira nga nsinzidde eno Saudi Arabia Angate mukama wange neno obuzibu neno olumba olunuma naye olumba olunuma lwatandikira waffe gye banzaale wa muzeeyi wange bamuyita Sumani Ssemambo naye nga ewa muzeeyi waliyo omukyala stepmother waffe tetukuze na maama waffe tukuze na stepmother waffe naye twali tukyali awo Netufiirwamu omwana omu omulenzi omukulu gwe nalinzirako baali bamuyita Yasini Lubaale naye yafa kibwatukira yafaawo bintuntu bya kisirusiru bitategeerekeka ekyo ne kiggwa olwavaawo abaana abalala bonna ne batandika okusansaana nga bava ewaka mu ngeri etalina makulu eri awo kati olwatuuka olwange ne lutuuka nange muzeeyi n'asitula n'atwala ewa muganda wa maama nga nange agamba nnemereddwa nange ne ngenda kankati olumba okutandika obulungi okunnuma nga nvuddeyo ewaka naye nga sinaba kuvaayo waka kuba nagenda mu nsonga zange ez'ekikyala nga nkyali waka ewa muzeeyi nga sinaba kuvaayo naye lumumba anyeze mu kinaabiro okunaaba ne mbulwako ekiwero kyange kuba nakijja neyambula engoye nenziwanika waggulu mu kinaabira kati nenyingira emmanju ngenda okuvaayo bwe nti ng'ekiwero sikiraba saanoonya kuba nali siina gwe nsobola kukibuuza nga siina bwe nagenda kukibuuza mukyala maama wange zmaza nga sobola kimubuuza nekyo nekita ne kibula naye okuva olwo olumbe lwatandika okunnuma olumbe kati terukyannuma wabula lunkalakata bukalakasi olumbe lunnuma enkuze enfumbiddwa
Naye n'obufumba gye nfumbirwa n'abasajja nabo banfuukira bufuukizi zzike. Musajja akuzaalamu omwana n'atandika okubulunga. Naye n'atandika kukulaba bubi paka bw'olemererwa ate bw'oba olemereddwa takuwa buyambi bwa mwana. Ate naye siirwa asigala akuloga kwe gamba nze nafuka ekyennyaba mu bantu buli andabako andabanga kasasira andabanga kivume kiri awo. Ne ku mulimu yennyini gyendera na gye nkolera. Bakama bange bandabanga kasasiro. Bandabanga kasasiro tebampa kitiibwa. Kwe gamba ndi awo sibitegeera. Embeera yeenamye okutegeera. Olumbe lwongera kunnuma mukulu w'omumalo. Olumbe lunnuma nze gw'olaba. Naye oba olina okusituka okola ate oba onookola ki? Nkolera mu bulumi bwange. Naye ate ne ssente nga bwe mba nzikoze nazo ziyitawo bwezi. Sijja kugamba nti tebansasula. Nzikola ne bazinsasula. Naye zifa bufi zigenda bugenzi zityo. Ozisindika zibulira mu kkubo. Bwe ziba zituuse bazirya buli. Kwe gamba ndi awo nkolerera loosi. Naye omanyi nazo gwe nali nzirako bwe yamala okufa. Kati ne wayitawo akaseera kaali katono emyaka ndowooza ng'esatu. Ate naye gwe yali addako naye n'afa. Lwakuba nti oyo yafa gwe yali addako yali yayonooneka omutwe nga tayogera nga talina kyasobola kwekolera nga yeeyamba awo w'atudde buli kimu akikolera awo tayogera ali awo we omutwe gwayonooneka. Kati naye olwagira n'afa. Oyo ye ne bamuziika saamuziika nako nze saaliye waka nali nabo baayodda nga bangopayodda nga navaayo. Kankati bwe mbeera eno ku mirimu gye ndi omuganda wange oyo yali tayogera abeera annumbanga. Annumbanga naye ajja mukambwa oluusi ajja yeeyonoonedde n'ajja n'akujjako ebyokulya by'obeera olya. Oluusi aba teyeeyonoonedde oluusi wamala okunsasula. Ogenda okumuloota ng'azze ng'aliwo oli ku buliri n'omulaba ng'atambudde afulumyemu bw'atuuka w'atuuse n'akunama bw'ati anti yalinga abeera bwerere nga tayambala ngoye nga tayagala ngoye ku mubiri bw'atuuka w'atuuse n'akunamira bw'ati bw'amala okuwodokera n'akunamira nga yeeyongerayo naye nnyinza okufuna ebizibu mukulu w'omalo nsobola okufuna ebizibu. Simanyi nakumanya bwe nnyinza kunnyonnyola naye nga gwe ky'oba omanya ebintu si byangu. Obulamu si bwangu. Obulamu si bwangu, embeera si nnyangu, ebintu bikaluba bukalubi. Bikaluba bukalubi teri kintu kyangu mu bulamu bwange. Kati omanyi nabyo gwe nali nzirako. Ye bwe mmuloota, oluusi ne bw'abeera azze w'oli, tavaamu yadde ekigambo n'ekimu alinga kasiru. Tayogera tavaamu yadde ekigambo okujjako bajja n'akutunuulira. Ye baba ng'alina ky'akola buli kimu akikola asirise tavaamu yadde ekigambo kyokka yagenda okufa ng'ayogera. Ye yali talina buzibu bwonna. Ne babeera bannumbanga. Babeera bannumbanga bwe ndoota ne stepmother naye ng'alina by'akola. Bwe nali nga nkyaleyo gaana ebbanga lyonna lye namala nga ntambula nga sinnabakujja eno kukyeyo. Nga bagamba stepmother wo yakukola ebyo yakuloga ebyo ayagala mbofe. Kale ndi awo sibitegeera. Sibitegeera byanema okutegeera naye ng'olumbe era olunumye mpulira ndukoye n'adduka wo sijja kulima. Nkooye obulumi obulumi bunnuma obulumi bunnuma. Nze nafuuka ekyennyalo eri abantu. Omuntu oyinza n'omusanga awo nga talina ky'omukoze. Tomuyinaako yadde obuzibu n'akutandikako bubinyo n'akusimbamu olune n'atandika okuwalala n'atandika okuloga kugamba. N'obeeraawo buli omu akusenza luti buli omu akolimira buli kwegamba buli omu akutwala nga kasasiro buli omu akulaba ng'omuntu omulalu ali awo atalina pulaani. Nze sobola nakubeera mu bufumbo nti nfumbirwa. Sibeerayo siwangaalayo. Era bwe mba mbaddeyo mbeera mu ntalo mirerembe kuyisa nga kasasiro okuyisa nga muziina. Akabolemera naye ang'omalo mbeera ndoota stepmother wange mbeera mmuloota naye ng'ali mu kizikiza. Oluusi ekifaananyi oba okiraba eky'omuntu ng'okiraba ng'okitegeera naye nga byakola tobiraba naye olumbe lunnuma. Mukikumutwe kuliko ebinnuma. Nze bwe lwamu nnina ebintambula ebintu bintambula ebintu byantuula mu bukyala ebintu byantuula mu bugere ebintu byantuula mu magulu
buli wamu bugalo mu kifuba mu lubuto wonna wonna zenna ebintu bintambula ebintu binuma ebintu binyola mpulira omuliro mu lubuto buli wamu mpulira ebintu nga binuma bino ebirala bikozesa be nzenoota ebintu bingi nnyo nnyo ndoota ngwayo mu binnya ndoota bankuba amasasi ndoota ebintu bingi nnyo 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 ebitiisa nze ndoota agantu agatiisa oluusi n'owa mukanga ng'owulira okooye n'okkoowa oluusi oyinza okugwawo ne weebaka naye ne bukya ku makya nga teweebase kutula obeera mu ntalo olwana bali bagobana bijambiya baagala kutema omuloota agamba genda weebake nakiri ekisajja agantu kangi nnyo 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 nze bye ndoota ndoota agantu ag'enjawulo ganji mu bulamu bwange naye nga kyonna ekinnuma step mother wange ye yabitandika abalala siganye bano abasajja be nzaddemu abaana baloga bajja bange baloga naye nga kazaala bulayi step mother wange ye yatandika ekintu kino ye yasiranya obulamu bwange ye yasiranya obulamu bwange kuba singa teyali ye kunkola bino nze kati bano ate abalala nandibatomedde nga mpagazaki nandibatomedde nandibadde n'emikisa gyange emikisa gyange yagisiba yansiranya ne gyendi mbonabona bubonyibonyi kwegamba singa yanzitirawo nga bali abalala kyandibadde kale naye omanyi omuntu okuteekako omugugu gw'obonaebona obonaebona bubonyibonyi buli kyokwatako kyekifa tosobola kutuula mu bufumbo tosobola kwata sente ne ziwera olwota aziziika kwegamba teri kyokwatako ne kigenda mu maaso buli kimu yakituulako buli kimu yakituulako yasiranya obulamu bwange abaala bonna mbanenya babi naye bino ye yabitandika ye yabitandika kuba singa nze teyasiranya bulamu bwange sandibadde mu kubonaabona kuno sandibadde mu kubonaabona kuno fena tubonaabona bubonyibonyi teri ali awo nti ono ali bulungi fena kuzunga buzunzi fena tuli awo teri asobola kuyamba munne kagamba nobe sibitegana bitegeera naye olumbe lunuma mpulira nga mbikooye nkooye okubonaabona akooye okubonaabona ankoomalu omukyala oyo bamweta nakazibu efeisi ye step mother waffe ye yatukuza naye mukazi mubi nnyo mukazi mutemu nnyo mukazi mutemu nnyo. Okay, nga muwulira vidiyo ezo omanyi bwe mubeera mu vidiyo omuntu tomubuuza bibuuzo byo ate nze ndi muntu wa bibuuzo nnyo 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 ddala ddala nti njagala nnyo okubuuza because bw'otabuuza muntu bibuuzo akudrivinga n'akutwala gy'ayagala ensonga lwaki nze mu pulogulamu zange mbuuza nnyo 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 because mba saagala ondriving gwe ku kyoyagala omuntu bw'aba yakula amanyi nti nno gundi yamuloga ne bwakubuula sitoola aba akukakasa nnyooli kati biva mu bibuuzo byo ng'okuzuula nno wandibaawo ekikyamu oba wandibaawo ki ensonga lwaki olaba wabeerawo ne ba investigative journalist oba waliwo ba investigative officers oba waliwo investigative judges nga bo bakola ku bintu byakunoonyereza so omuwala ono ne twogerezeganya naye ku WhatsApp era bw'ati ng'ali Saudi Arabia bwekiti n'ayogera bw'ati mpozi ongambye amanyago gwani mbwita shamira naye abasinga bamanyina kandi shame mugezi ali kandaga muntu kiki oli munsi gyeno jordan ize mama ndi Saudi Arabia Saudi Arabia mbamanyi buzibu ki soko nnyonyole kati buzibu ki akoomala olumbaga lunuma olumba kunuma lwatandikira waffe bamuzeeyi wange gye banzaala mu kyalo ekasubi kyaggwe olumba bwekyo lwatandika mpolampola nasooka kubulirako musaayi gwange ogwasookera ddala gwe nasooka okulwala ogw'obuwala nga mvubute otya njagala obeera open ogwa menstruation ogwa menstruation gwabula gutya simanyi sijja kugamba nti oba gwabula gutya naye nali ngenza mu kinaabiro okunaaba kati neneeyambula ebintu byange ne mbiwanika waggulu ku kitenge ne nnyingira emmanju mu kayu ngenda okufuluma mu kayu nga siraba ku kiwero mutoyi mutoyi ebinaabiro byamukyalo anti nali
nze kunaba nge kinabiro kyekiro ketoyi nedda kawo ngoluva nabula ingira bwi nso ko ogenda mu toyi we yambo lyo kokomewo nabe kati wali we padding siza biwero si padi haa mshara byali bya biwero kati jije chatu alumusa yobe mbwe ya bilia yajjako kiwero kyokka oba yatwala n'empale yajjako kiwero kyokka ekiriko omusaayi wanoonyakawona kawo nga tewali nga tewali nga tekiriiwo ekyo myaka kiwaine emyaka emeka neena emyaka 14 wamuzayi wantobera ne mama one tata wantoli mukunyinyo niweza kubuza na ale nga wane step mother mama afesi ya tuku za tuwa kuhila wamuzayi ina step mother wafi wama itanda kazi vo shaisi mama uya liyafa uwa ya uwa achiwa kula ne step mother maali vaya ukana jari na hivu vaya ukana tatuzi ndo kula angatulia wamuzayi nenga step mother ba yisatia stepmother si muntu mwembeera zezi obuntu bw'omulaba omuwakanira si mubi tatologonya takuba takola atya naye munda mwakuma akunyigira ye muntu mulogo bulogo kati bwewabulirwako musaayi ha nyinyonyola kati saagalakubuuza njagala onyinyonyola estoole ng'eyiyo anti bwenabulirwako omusaayi ekyo n'ekita nekigenda kati omusaayi bwe gwamala okubula ne wayitawo wiiki ng'emu nenziramu ate ne ndwala buto piriyodi naye nalwala bubi nnyo nnyo nga njiwa bitole ng'oliwa bitole ekyo ne nga nvaamu bitole bya musaayi wali watandika dda okwegadanga okwepica nedda nali nkyali mbeerera mukama wange kati ebitole ebyali biva ku ki oba gundi kimanyi kimanyi kuba gwe gwali omulundi gwange ogusooka nga sirina kyembimanyiko kimanyi awo saddiriza paka na kati nze sirwala zino naku bantu ze balwala mbu naku satu anze ntandikira mu wiiki abantu balwala naku satu abasira balaba naku satu naku nnya nga bakivuddemu naye nze ntandikira mu wiiki kugenda wagola olusi omwezi ngudiŋŋana mbwe ntyo kati njagala onyinyonyola ange ndi mukunyonyola kankati olwavaawo awo manyina ze yali yamala dda okufa manyina ze gwenzirako manyina ze yasooka n'awanuka ku muti gwa ffene n'agwo omugulu ne guwogoka olwo ne luggwa kankati olwaddako bali bamuyita yasini lubaale lubaale yasini kati nga manya kyago getata mwe gatuma abaana lubaale kimanyi ng'eryali erinnya lye ng'abeeraawo wenyininyine wa stepmother nga tubeera eyo ffenna kuba ffe mama waffe yatuzaalayo abafaana bane ewa muzeeyi omuwala omukulu n'afa n'omulenzi oyo gwe nalinzirako naye n'afa kankati oyo ate yasooka n'ava ku muti gwa ffene n'agwa omugulu ne guwogoka olwo n'aluyitako n'alubona kati olwaddako twali tutambudde tugenze ku muzikiti ku saala olwakomawo mbu simanya n'alonda olukumi mbu n'alonda olukumi olukumi lwe lwamuviirako okufa tewalulaba oba nanti ongamba mbumbu ye yatusooka mu maaso tutaava mabega abo be batusooka mu maaso kati banne be yali atambula nabo be banyumya yali nga mu myaka emeka yali mukyakutaano nga nze ndi mukyakuna myaka awo ndowooza nga 13 n'alonda olukumi kati olukumi n'alonda olukumi mbu n'agulako ekikajjo ne balya ne banne olusanvu olwasigalawo
naliteke mitwetwe omwana natandikira okulwala ekigere mbu mpozi talo muzeyi nalitundula mukole tondola olumbe nelutabukira ddala omwana nakutuka erwalira wiiki ngeemu kinene nafa oyo nagenda netumuta kankati waayitawo ebbanga tono omuwala omulala oyo mulenziko yali adda bali bamuyita Navate Hadija kati ye yali yayonooneka omuntu we nga tayogera ngabeera bwereere oyo ate yo yali omwononefu w'omuntu eyo yali wa maama mulala kati oyo yasobola avaawo fenna ewaka ye yasigalawo jjukira teyeeyamba talina kyasobola kwekolera ndowooza yeye ekyamusa kubanga omukyala teyayagala kukwata mu bukyafu bwe n'agamba oyo kamute busa aveewo tagenda kunkooya yetuga yakola ki ayo sabamuwa butwa lwaki ogamba alabika kimwaliwo mutemu andi tetwaliwo fenna twali tumaze okuvaawo jjukira twali tunaaza mu maze oyo ye saali ye waka saali ye nali mvuddeyo n'okumuziika saamuziika okay kati tudde wali ku musaayi gwo gubuze omusaayi gwebaavula nti awo ne tukita n'enkivaako nga sirina gwe naagubuuza nti waaye maama ndabiddeko ku kibalo kyange nga sijja kumubuuza ekyo nenkita nekigenda kankati nga maze okuva ewaka ewaka ndowooza navaayo omwaka gwa 2006 nga guggwako olwo ng'olagawa nga maze yantwala ewa maama mbu mpozi nze ndi mwenzi mbu mpozi njagala abagisuzi okukyalo twalinako mikwano gyaffe abagisuzi be twasomanga nabo kati ekiseera bwe kituuka nga bagenda nga bakola akadodisi kati olunaku lwe baabasera nasaba sitepumaze wange nanzikiriza neŋŋenda kati nekugendayo nazeeyo nansanga ewamwe nga ku kyalo kuliko abagisu kuliko abagisu kangati mukugendayo muzeeyi nansangayo ate yo muzeeyi yali takolagana n'abagisu kati olwansangayo nadda eka n'ali obuuka kyokka omukyala mu kifo agamenti yeyanzikiriza okugenda ye yasirika busirizi ye yampaayiriza buwaayiriza wa muzeeyi mbunonze njagala abagisu naye nga sityagwenkya katonda ezo emyaka agyali mikwano gyaffe nga tusoma najyo ku ssomero gyali mikwano gyaffe nga tusoma najyo ku ssomero kati laba abasala neŋŋendayo nendaba kati muzeeyi ye obadde waka ne bamugamba mbu nze njagala abagisu be baasaze akawungeezi imagine osobola otya okwagala omugizo webakota naye gwe baasaze akawungeezi osanga balina omusala nga gwe webaka naye nga nobamala omusala nga gwebaka naye nali nkyalina mbeerera nze nali nkyali mbeerera awo muzeeyi weyava n'atabuka n'abaana bwerawo nkutwale wa mamawo nze bwamalayo butugenda bukolera wano nange ne mpaakinga ebyange ne ŋŋenda ne bantwala awo naviira eka ewa muzeeyi kankati bwe mba naakatuuka bwe nti eyo ewa maama ekintu neki maama ye yali yafumbirwa maama yafumbirwa n'azaala n'abaana abalala sobola kutwala mu maka ga maama yafumbirwa awalala taata yantwala wa muganda wa maama maama yanona luvanyuma kankati mba naakatuuka eyo ekintu nekijja nekintomeza nga bwonooba nga otambula omuntu n'abeere n'akutomera ekintu nekintomera okuva naawo mpulira ekintu ekinuma mu lubuto kitambulanga mu sota mpulira omuliro ogw'amaanyi kinuma ekitenkanika n'ebintu ebirala bingi bizze bintomera bino binkozesa obeeraawo omuntu n'akuwaayiriza n'agamba okoze kino naye nga amazimu ga katonda mugulu tonnabakikolako
Nogera ho ezendo zikola zifomu kabufomu asitola waya deka sende obufumbo botula yo omusajja atuke kisera nakulaba nga kasasiro nagambo bagwe nalinda bawa samanya nakutomera oba nalindi muzibu oba nalindi koshi kirama akuisa abasajja bambisa mumbeza yo ango umatu kirina mirembe olumbe lunuma buli kyenkwatako kye kifa Anze nina abana babiri, abana bange bali babiri, buli omu ne taata we. Lwaki bonna mubone buli omu ne taata we? Nakugamba ki munnange, ndabira nange bulabi bwange ebintu by'ekyanze, omuntu mutandika bulungi, oba ayitawo akaseera ng'atandika kuddamu ebyo mbusaamanya, olimba nakulonda kasasiro, oba nalinda baba nakutomera butomezi, kugamba. Otambulira mu mbeera ezo paka ebintu bwe byonooneka byokka na byokka omusajja bw'ateekyanga nze nteekyanga paka nga twawukanye nze nina ebintu ebinkozesa anko umalu nina ebintu ebinkozesa ebikutegeera obeeraawo oluusi n'olaba ekifaananyi ky'omuntu gw'omanyi nga zaakwebateeko oluusi n'olwatabulaasi ng'oli mu kwegatta naye nga tolina musajja gwe weegatta naye Atifana nchani chogote roku la guoma nye chikuwa kako Chidia kugamba ntino Digi kile mbifana nye vingi Ngani Oluso inzo ukulo tata umana Nesele usina ndoto nye tata umana mkulu Ngazua kunewa kako Nesele vya nendota Nendota abantu nga Nenga sika tegira nye vifana nye sivi tegere by'abantu abo by'abasajja abo oluusi ne watabeererawo ddala musajja naye n'oloota ng'oli mu kiko oba naye nga tewali musajja ng'owegatta naye kati gwe wali ogezezaakoko okwetambulirako olabe ebikozi bino kitegeeza bizibu birudde anko omalo olumbe lwankwata ndiwa myaka 16 nina emyaka 3 anti kyengamba luludde Lwaki? Nirurudde. Lwaki toyitambula? Mbadde nga ntambula. Nga bagamba batya? Mbadde nga ntambula nga bagamba stepmother ye yabikola. Kakati ku stepmother ne kweyongerako omusajja omukulu wanyala Muhammad taata w'omwana omukulu. Lwaki? Ye yagamba atya? Ye yeyongerako atya? Ye kiyajja atya okweyongerako? Andi kati bajira okweyongerako agamba mbu nze namuleka kati bwe mba namuleka then tewali mulala agenda kuntwala mbu bonna ka banfiiro n'ekirala mbu ayagala omwana mumutwalira ate nze omwana wange simuleka mabega oba nange mamange yandeka emabega obulamu bwe mpitamu bwakubonaabona kati gy'oli eyo oli Saudi omwana wali nani alina muganda wange kakati za chembuza nyawo ata zino risiti za wakili keze sente gwali mule gundi buzibu cho gwaziriko eze sente anti nakula jene za sente na zuwa mundu na zishindika e sente za avulida mkuzi baga mba kwa kwa mtuche za atu ee paka nukati sente za avula pazi chiche cha aliwa umubanka Awa banka baga ambambo sente tezatu ula kwa kaunti. E yazi sendi kagamba e sente zatu ukeleza risi zingi. Iyo na mbuka kwa na yongira na ye. Iyo. Ya gamba sente zage na mbanka. E sente zage andane kwa kufisa bagundi ya bama negulamba gamba sente zatu uka. Awa mbanka baga amba sente tezatu uka. Kwa zari sente mbika? Kaju. Mbale wakada usatu mwe mifalo onkaza mwe satu novu guwa mwa uwe chukira. Kwekama nesetezo na zone zivula mwezi tu ezange zivula zitu anga umaru nze vulichia nguwa atako chifavufi vulichia nguwa atako chifavufi delichoga mwantino chechino buli mungu anda vanga kasasi unaba kama vanga vano valaba mbakole za mbili na ye tevasi mbakole vanga kasasi emili wabela galaba kuboji vama zo kulia mwe vale medeo echintu vashita malako vale meda kawonzi tivampa kati gwe mubana ba mama gwe okoli mu mbeera bwetyo oba waliwo n'abalala
Andi kati watu za leo na tu watu gara yoba vili. Kati oli yali yali. Nemoto wa nipeto yali yali atia. Yali ya na hila mbela ya kweye. Na ya badeno saudi ya kufayi ya zeyo mbaka guno. Aliye wali mkwee ya mpala mpala na henga te wali ya libulonji. Na wana matata mbela wali ya bakulu nga step mother of boya tukuza. Tevi na umu ya libulonji kuna wali ya mbela ya kweye ya. Bulio mbi ya kwefa kote liya sifula kuyamba mne chizibu cha mtu alo kumi. Katiye baba anaba step mother boba livulu unji. Hei valivulu unji ate valina kuzibubu na te valina nakamuka bako onako. Mpazo yomule nzo mkuru guya soke lako kuzala omwana yalinga alwala omwana na alwala na alwala nge mkazo atambula na mwala kumpi umaka mulamba nga alikumusa utafaye. Na yero ya vaye valirumu. Ibrada wangoyo ukulwala, ero lio uluwafa buwati. Omwana paka nakatikada na mkulwala ya domo tu. Brother obo ya luwala, bwe yafa. Omwana stepmother yete ya mkulwala. Tiyada mkulwala ya de, ya de. Sida na mkumuli rambu bomu sujagumulu maovaye konyasa gere, teri. Katie mama uo waliomu nyumiriza kukubintu vino mama waku zala. Nti munango msaibu wabu labu li chumucho nanga bochi nyumiriza mama na mungu ulivenda ya mama wangi ya mtu wali ya kugamba oho mga mtu wali ya omanyo mtu yenga tabiye fila kwa kakamu ay mkama ya manyi mkama jabiko lako mtu wali ya kugamba evi siri ya alikea viyote vi mtu wali ya budi bulichi mwenye ya chukua za mkama mbera abana beji balimu sawa zino hata sati ya koreti mkazi watu na ya liyawa muna kutayina ya deji kumi katiba na basawo bota ambula mbano bota ambude kulu nga baku gaba step mother wachi bote baku wanya hanko umar chinmanyi sija kugamanji wachi tebamponya chinmanyi oba tebasovula tebasovula kangambe tebasovula baba akusaba ki tebasubwe babira baba akugamba okole kina ki njagala kulabo baba akufera oba bakugamba okole kina ki ndamba demo bani sija kulimba anti nga bakugamba okole kina ki abamba zambo mpazi walikentoze chikambu na yentoze chikaba ziteka mwevi chamu olika malogo olika mpozo etika abamba nguze mbuzi abalane banguze nkoko abalane ba evi ntu ntuwe vitevita tegele kitaba guze evi ntu na maloko vigula ni ino tigela ngatofunye uonja uru katia ye saudi saudi joli right now buzi chivo singo kufesinga buemba nkuyambe kizakitile buzi vuchi njagalo obeli ombuli denga tonkwese because buemba nduwa kuyamba buzibu chibwe mbanko bwe nyamba obuzibu bwe nyamba emikisa jange baji tibwe jesente sente zange zifa sente kankubuli kakati mazene omwaka ntambuza gwa kusatu kwa na damu na signing a contract endala ntambuza gwa kusatu na ye sente siguranga ya daka poloti ya de omugo ogumu wa de futi emu siguranga na yeba ansasula na yeste ente sima nje ziraga sija kugamba nti tevansa sura vansa sura na sima nje ziraga esho kubili olumbe sindikirani azitereka sindeze wakusa sura zisindikirani esende nalinga zisindikira muganda wange ne teviage ya bulonji ne nzi ingiriza ne ntandiko kuzeso ndelanga nga ye musindikira za vana sikuru shizi na za kulia na olusi nga baba dene musindikira neze duwa lili katine ngamba kanzeo kunganyize kati wachi bobozi mbazi wa bobozi wadengozi kunganya kakati wachi akiso nafuna ye wadeka poloti otegeza jeziro jagula poloti kati katina hede kunganyize wabukade ofusa tumwengi tuwa lomkaga ngambu sindike nga njaga nansonda yo mavula wabukade nga usato mgule poloti kati wabuwa kati walio sazeo utasindi kila muganda usenti luwache kati walio sazeo watu wabukade wabusato wabusindi kila
Ono mtuwa wanga ate mubana mama beyaza alene wa tatu wa mlala. Mbu waliwa saze wa zukutele kiri. Nkola ba nsasula. Bavi na ye ba nsasula sente zangate mubudde. Tebandia nga kwe nechi kuminechi. Okay. So kati obuzibu bwo ina? Aha. Na novula dobu numa. Tona ba bungamba. Okay. Sijia kugama nti katishino chechini maovula mpulga. Omubili gutu ketsela negunti uwa. Muno mu mubiri muno mulimu ebintambula okuvira ddala mu bigere paka waggulu ku mutwe. Nina ebyapaakinga mu bukyala ebyo biri awo, nina ebyapaakinga mu bugere, ebyapaakinga mu magulu. Byapaakinga mu bukyala bitya? Nga bipaakinga mu bukyala nga bipaakinga mu bukyala. Byatuula omwanzi simanya nga bitya, oluusi ayinza okubonaaba. Nobanga asanze kayo olugalo okunaaba n'owulira nti kkubo lizibye, n'owulira nga waliyo ekintu ekyekiise mu kiti nga kiringanga oba ekibuloka. Nga kyekiise mu bukyala? Nga byekiise mu bukyala. Olwanga olu... Nga obukyala buzibye? Nga obukyala buzibye nga tewali kkubo, nga olugalo waganya luwaganye. Oluusi ne bwe mmanga ngenze mmanja okweyamba, era ne kizibayo. Nekizibayo n'owulira nga kituddeyo bwesiti. Nga tofuluma? Eby'okufuluma n'osooka n'obivaako paka lwe kinaasimbulawo. Nga sigenda. Kati oba kiba kyekiiseewo. Kati okola otya okupama nga bwe bakibe kyekiiseewo nga ate gundi oba owulira oyagala pama? Kati okigenda nekivaawo, awo n'olyoka okuddayo. Kiki kyennyini ekyo? Sisimanyi sibira kulimba. Ne biri omwo bikaluba biti. Bikaluba bitambula bivaawo bituuka ekiseera ne bivaawo. Kati ye bwe tudda ku mwami, wali oyogeddekooko naye n'omugamba waaye tekiki, lwaki onkola kino? Oba abasawo baali bakugambyeko nti n'omwami naye alina kyakukola ng'oggyeeko omwami ebigambo byayogera? Omwami nayogera naye. Ne mugamba owaaye, bwe ntambula bangamba wankola kino na kino na kino na kino. Ngagamba mbu naye talina kye yankola. Kati ye mukyawuliziganya? Sitera nnyo kumuwuliza. Lwaki tomuwa mwana? Naye nga nampeereza. Ankomala omusajja oli buli lunaku abeera awasa. Kiki ekyensobola omukebererako nti n'oba alina kyakukola? Olina ekifaananyi kye? Ekifaananyi kye kyo nti byonna sisobola kumuwa mwana olw'ensonga buli lunaku abeera awasa. Embeera ze muntu w'abakyala buli lunaku ayingizawo, buli mwezi ayingizawo, kati omwana wange sisobola nze kumuleka kulaba ebyo. Muwala? Omwana muwala. Kati mu myaka emeka? Agenda kuweza myaka 9. Ye mukulu, Ye mukulu. Kati ye stepmother wali oyogeddekooko naye n'omugamba? Stepmother nze saayogera naye, naye bwe natambula ennyo ng'olumbe lugenda kunzita. Ne ngenda ewa muzeeyi kuba naye yaliwo. Ne ngamba muzeeyi nti, muzeeyi, ntambudde gye ntambulidde naye bangamba olumba olunuma maama ono yabikola. Muzeeyi yatabuka n'ali okubuuka. Nangoba ne ku mulambo gwe, nangamba gwe ne bw'otonziika nze abaana be nina bajja kunziika. N'atabuka nnyonyo n'agamba nti, kati ye gwe abeera akwagaza ki mu baana bonna be nina, gwe akwagaza ki? Tulabawo nga tetukwataganye. Muzeeyi n'akugamba ku mulambo gwe tolinyangako?
Nenamba gwana kwatanzika abana benina bajja kwanzika. Ne tutakwatagana. Kati era ku mulambo gwe tojja kulinnyako. Ate kati bwafanga ndi eno olomba n'amazika. Mungamba bwafanga gy'oli mu migundi. Mba njogenda muziki. Atanga yakugoba ku mulambo kati omuzimu bwe gulinnya. Wali omwetondeddeko bikoze mu kiwayogera ekintu nga mulamu. Ayinza kiyinza kukirira nga afudde. Kati bwatyanga bw'ogenda muzimu ne gulinnya ne gutabuka. Lwaki togenda n'omwetondera ne kiggwa. Gwe n'omanya oba wakola nsobi wadde teyali nsobi naye ekyo kiveewo. Bikoze oyinza okugendayo mulambo omuzimu ne gulinnya omuntu ayogera bwato ne kituukirira. Erezangu anko umaru na mali rano dale banga anga sida yo na ena mara nenzira yo ewana nari itambula kumutawa ila kumutawa nangama mbutata wa mwajifo jokule sukari ni sabuni ni omutwari li nengula nengenda ne tutamu katitu nyumi na hechila vikanao li mtu waba sao Lumbe lwe ntambuza nko umaru, lwasobola okutuula ngo lumbe lukuluma ne bagamba nti waliwo wali agenda okuwonya n'otuula kweri ngo lumbe lukuluma. Ati kati buno lumbe jaso ngambye bino ebyokwekiikamu byakatandika ng'oli Saudi. Nedda mukama wange. Ndivudde mabega teri kipya okujjako ebongerezaako obwongereza. Bwe banga byali byekiika bali abasajja baafunanga batya ekkubo eriyingizaamu abaana. Era zaalinga nduulu. Zitya. Leka naawe leka okulimba n'ofuna omwana asooka n'obeera mu sekisi emyaka egyo gyonna gyonna nga nduulu. Mukama wange, kkiriza byange bye nkugamba. Kiriza byange bye nkugamba era mirerembe na nduulu tewali nnyo kugamba nti nno anti rina ddembe aa nduulu kinga olumizibwa nga bakukutta bukwasi nga bawuli obanga be balumizibwa mba mpulira obulumi muli munda mba mpulira obulumi nze mukwegata mba mpulira obulumi era siri nnyo fani wakwegata Sobola okumalako emyaka gyange nga ebiri nga seegasse. Olowooza kye kigobeera abasajja. Simanyi. Okay. Naye nga taata w'omwana ono omulala ye tomuyinaako obuzibu ye. Okay. Omuwala oyo mmusuubiza mu kamera nti no ebizibu bye wakomye okukaaba. Echo shigenda tugenda kirongoza echo si story si ajjo si adi eyo nze mbisubiza bulijjo nayo njagadde mpalaga ntino bangi abali eyo muli mu America muli Bungereza muli mu France muwona wona joli na wano mu Uganda naye ng'embeera yeyo joyitamu yeyo joyitamu aba Saudi Arabia mbatumiddeko nnyo ngamaliriza nalabye gundi mukwano gwo anugangisha rekodi era butida omulabyeko Ndabye kawo nga akaba. Nga aline kadama yamusuddewo. Ndawe banange kadama yasuddewo aka. Record era butida sibwe wasonse. Gano aliko bulungi. Bakusuddewo. Naye nga musajja ndo ano sifuna ngako ne kadama. Angamba umali. Nkuchina ko wakiri. Simanyi bandabika. Simanyi ndabika ubinye. Ndabisa bubi. Ee olabika bulungi. Ana nito chidaba. Chirevu. Chirevu na chuo chikuzuza. Makadama temula ba chirevu change banai. Wate bakula wabulundi. Olava Aisha. Ayaga na deriki alia mabega wa kamera. Aisha chi. Yani pazi. Ati zasimanyi manyagi. Yani. Aisha. Katilu wacho kadombu zamu Aisha chi. Wala waga laka ileza sifu na angayo kadama Kati mutida Ma Wala kuchaye koko Nae walue ya kwanga nae Mendo wano Yake sati sifu na angako kadama anjina Kati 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 kadama zeso nyuri Wala adari kekaya wafunye mu Aa nida Kati Aisha tomufunye mu
Jagalo mwegane ku kamera. Akumufuna muchi. Tomufunye muchonda. Haina chofunye mu Aisha. Sina chofunye. Yogera nyama nyimbu yego yogera. Gamba za Dori kinza yogera. Jagalo mbere wa muno bikuwa ri salamu. Haina chofunye mu Aisha. Haina. Sini na chenye kwenye mwa. Mwacha kala nye nguwe gana nye. Siku dendalo. Mwaki jari. Mwaki jari. Shajira ba. Simani. Mwaya jari. Mwaya guma. Njogere cheche jomu sinkule meme. Pika mwaya kichara yika yabibu mira nyo. Jika na mwaka. Na yunga mwaya kaya yabibu mira nyo. Mwaya cheka. Iranga mwaya mwaya antipe. Tupa mwaya fe. Cheka na yafika. Mwaya sirimu mwaya fe. Ana guato yako kama chini mpya sisi. Aisha jali. Tumalisho. Program zula hasa kuchana fazula hasa ispesa. Tuendelea mungana ngi mtesho kula Derek. Bote bato koko sisi barabara kabisa. Tugeza singa numuno ndio kudako. Katunda wa naba yaga Derek. Jakuwe na nakula kumeka. Lo akuta. Jakuwa Friday. Insha Allah. Ngalumu. Ngalumu. Hey. For God of my country, we love you so much. Kwaherini. Bye bye.